ata alose ebiroto bye byalota bifaananyi abindaze tuuti alaganye okuza okumanya okukola ate nali mwagala nnyo kubanya nali mwagala nnyo namwolesangako ng'oluusi bambi agenda n'akola n'abeera bizo ate ng'oluusi teyabanga bizi nze nagenda ngaokukola nenvaayo ne musooka ng'ate yakolera kumpi ye oluvaayo atuukira eri wa boosi we ye baali bawala n'adda ku TV sawa 3 gwa kiro banyuka saa 12 sawa 3 gwa kiro n'adda nze musooka waka kati oluusi nsanga engoye ziri mu nnyumba n'enzooza zonna nga sese olugoye oba luki nenzoza okuva omuze omubiri gwe zonna olwo omulaga mukwano mwagala naye nga ye yakyanga yalina ebirala byakyanga oluusi namusangako neka boyi wennyini kulira n'ennyumba olumu yange naye nga nze sibitunulira kubanga alina omwana wange kati wagaana okukola ngumambe abeera awo ati atuuka asaba TV mugamba toddamu komawo kiro nnyo okomewo mangu obeere waka okole ebyewaka angamba nze tisina TV wano nze namanyira okulaba akazannyo kati busoopu omutima ne gunnuma sina sente zinsobola kugula TV kati nali nkyakola moshing bay ne waliwo kati ne wabaawo kasitoma eyaleeta emmotoka ye yagireeta yali mukasitoma musajja kati emmotoka yansanga ndi mukwoza mmotoka ndala nenjikwata nenjiwa mukwano gwange ajoze kati we nagimuwa ajoze emmotoka n'asangamu sente zaali miliyoni 8 mu mmotoka eyo mukwano gwange naye nga emmotoka eyo nannyiniyo tazimanye ezo sente kubanga yatugamba yali ezamubulako ebbanga lya wiiki 2 mabega era nakunasiba n'abaali bakutte ku mmotoka yo nga bali mukomera kati lengera ono mwana azisangamu boosi tazimanyi wabula ye teyamanya nti boosi tazimanyi kubanga zaali wansi w'omutto eno gye zaali ziri mu bbandu nga gyezaagwa zeevumbise wansi w'omutto gye gwatuulako nange n'ozisanga kati mu lockdown ng'oli mu washingidde ng'oli mu lokole test ebeera eti eyo oba tekitaba kisa awo omwoyo wakuma nkuwulira kati wazifuna ye nno naaba w'amazima n'azijjayo n'aziteeka awo maaso dashboard kati weyatugambako era n'azikolerako security kubanga ye yali ati omusibangamba omusajja aleka sente zazimanyi kati omusajja we yajja n'amugamba sente ezo ziizo baana omusajja yagamba sente nga sizimanyi ozikiwa nange sente zimbuzeeko emabega wiiki 2 sizirabanga n'abakwata ku motoka yange n'abasiba bali mukomera olw'amazima ge yakola n'akwata miliyoni namba n'agimuwa ekikole mu kibi nnyo kakati gwe yali agenda ojjooza eyo miliyoni yandibadde nnyo owagiwa mulala kati musumba wewunyenze nali nange njagala kusanyusa muwala mugulire TV nga bwe bulamu bwankati antaddemu ekyo kyokumugulira TV asobole okutuula ewaka kati omuvubuka oyo akyamuka sente akyamuka nnyo kwolwo yanaabirawo yaliwe oyima n'agenda teyakuwaako wadde n'olukumi namusaba n'atabuka n'agala okunkuba eŋŋombe n'agenda kakati nze nemutayiza namutayiza namutayiza kubanga layini ye nali nagiwandiisa nze yagenda nengimusaliza naye teyali mu mannya gange nebiseera ebyo sinafuna ID naye nze yagenda eyamubulira pin code yateekamu
kuba yali tabitegeera bulungi kati wamuwa pin code gy'ateeka mu gundi ku mobile money ye yeerabira nti nze yamuwa pin code ate aganya okumpa ku ssente nemukwatira obujja nemukwatibwa obujja neŋŋamba ezo ssente nina okuziryako kamuleke n'agenda mu kyalo n'akomawo kati we yagenda mu kyalo nalowooza nti agenda zisaasanyiza ye yazimaleyo oba azirekeyo yakozesaako emitwalo gaali 3 n'aziteeka ku ssimu kati yaziteeka ku ssimu neŋŋamba naye ssente we yakomawo neŋŋamba ssente zino ono yazirya n'azimalawo ddala memba ze simu ye nenkyekingako nga kweziri kati mutima gwange nenjagala okwesindikirako emitwalo 5 gyokka kyenateesa mu mutima gwange naye nempulya eddoboozi eddala neŋŋamba sindika emitwalo 5 era mu kuwandiika emitwalo 5 nagenda olaba nga mpandiise emitwalo 5 nengisedinga ku ssimu yange kati mu kuzisedinga ku ssimu yange omutima we kutandikirawo okupapwa emmeme n'ensukuka nempulira nga sikyalina kintu kyonna bwali budde bwa kiro nga nempulira ddala nga neesalidde omusango nti nkoze kibi kati nenziteeka ku ssimu neŋŋamba nja kuziggyako enkya ngenda keera noonye TV sonyisa omuwala ono era we nakeera enkya nasooka nengenda noonya mobile money nsobole oziggyako ne baŋŋamba tebazirina nensooka nziggyako emitwalo 10 kuba yali aŋŋambye agala shopping najjako emitwalo 10 oba 15 awo nenzimuwa mukashi omuwala kikolimo okiyingiza mu nnyumba ekyobubbi kati wenzimuwa emitwalo 15 muwala yeekanga nga sakirabangako nambuuza wazikyewa zino sente nemugamba taata wange yansindikidde sente okakasa konze gwekozesa sente oba tuzaaga zireke kati wazikozesa naye n'agenda n'agula ebintu ebyo yali ayagala engoye biki teyakomyawo na 10 kati zino endala ezisigala ku ssimu kati omuvubuka obudde bwagenda nenemerwa okufuna we bazimpeera n'akubira abakampuni n'akitegeera nti sente ze bazigyeko kuba yagenda ku mobile money agule airtime kubanga ajjukira musumba nga nkuzamukayo mabega nakola ki namuwa nasindika sente ezo line mu kupapa okungi line negaana okuza message nga njazisimulemu message alemezira mangu kati we nalaba eruddewo okuzizza nenkyusa line waliwo awo ekilayini kye nalaba awo ekikadde nenkisaamu mu simu ye nenjijjamu kati agenda ogula airtime agenda okusoma enamba nga ate esimu sente tezigenda mwagenda okebera line nga siye awo n'atabuka koolu nga sente zikyali ku simu yange kati nakubira abakampuni esimu ne bamugamba nti sente zagenze ku line bweti ne bweti bakuba ebiseera binaye sinnabako okufuna ID teyali mannya gange kati n'amanya ge yali musagategera kubanga nange baginsala bwekyo kati bakitegeera enamba agenda gimuwange yange nga yo baali bagimanyi naye nga nze bwe babiŋŋamba naye omutima yagenda omutima nga gunkuba kwolusalya baali tebannakimanya naye nga salya oba engeri gye nali nalokokako ng'omwoyo yannomereza salya emmere yennema negezaako ogula ekikomando nga tekigenda nekinema okumalawo obubbi tebwakuliimu tebwandiimu nedda obujulizi tubuwulidde naye omukazi ono omukazi nga alaba akazannyo ka soopu soopu yafuuka soopu kati sente ezo kampuni nezisibira ku ssimu ezasigalako nga sisobola kuziggyayo kwali kusigaddeko mmeka olwo ana kwali kusigaddeko kubanga nasindika emitwalo 5 ate nenzijjamu ne layini ye naye nengitwala kati nensooka nzijjako eziri asigala ku layini nze nawo omukazi kati 5 go ne gasigalako nga gajjuvudde nzo ne bazisiba kati bwe bazisiba layini neŋŋamba bajja gitulakinga kubanga nawuliranga ebigambo awo nayinkolera nenjijjamu nengisuula naye ngo kati lengera ebigambo bitandika omuwala twali tusulawo kumpi n'abimanya nategeera nti nabba esente naye ne bimusobera
naye nga amanya line mweri tebagategeera sigange naye ate namba eringa yange nalina line 2 naye nga buli emu eri mu manya gaayo. Kati awo nempitawo awo nenzirayo ko ate musabo eri waffe mu kyalo nsiba omusango balimo okunsiba. Yesu alaba. Kati wenzirayo kunono eddala ly'omusango ate ku luno we naddayo nasanga bali bubi nnyo kuba ebbanga lye nali maze nga siddayo lyali ligenderedde ndowooza lya mwaka n'okusooba oba myaka 2 mu kyalo eri gye nakulira. Kati ku luno nzeeyo kunona kusiba musango gwa bubbi era ne babikola kubanga omusango gw'okusiba obubbi twali tufuna mu kitooke kya gonja mpomu ya gonja ne babikolako awo ne bigaana musumba okwesiba byagaana era nadduka baali batandise okunteekako omuyigo nenziruka nengenda mu kizinga eyo wala naye situukanga nayo waliyo gye babangamba nga nti waliyo taata wange ate naye wali wakika nengenda netandika okugamba nti munoonyerezaako. Omukyala wamuleka eno n'engoye ze ziyagula? Namuleka kuba kati omulimu gwafa okuva we nabbaazi ssente omulimu ne gufa gwa washing bay nemuleka nemugamba ngenzi naye abanne abe yali akola nabo ne bamugumya ne bamugamba tosooka kugenda beerawo tosooka nawe kuvawo ye n'abeerawo nengenda nemalayo ennaku zaali 3 nenkomawo. Abakazi tubagambeko abateeka abasajja ku bunkenke bannange mukwano oyagala nnyama oyagala kyennyanja oyagala bulamu bulungi naye ng'omusajja w'omulaba bannange enfuna siki enfuna si nnungi. Kati naakubbe ng'omwana wuwo kyesannaba kumanya kale bwe tunaatuukira awo. Kati musumba mu kiseera ekyo ntuuka nvaayo omulimu gufudde kati ogwa washing bay omutima gunnumiriza ekibi kyenkozi ate njukira nasoose nenzirayo musabo gye nali neesiga nebigaana kyesaakubulire nti we nali nkyali ku mbizzi nga noonya omukisa bizinensi etambula ey'embizzi natuuka waliwo yantwalako wanabbi w'obulimba omu mu Kampala nali najjayo endagaano zaayo naakola ki ne bampayiriza byesirina ne baŋŋamba mbu olina yirizi naye nga seesibanga ku yirizi nze nabeera musabo naye nga seesiba yirizi ne bantuma ebidaga byonna binagula era ne bigaana kati ne mbivaako ne bampa ebbaasa mbu nsondenga mu ssente ne zinemera okulya omanya okuweza emitwalo 4 nga sigawezangako butyanga mbeerawo sigasondangako nezange siziwezangako ze bampa ng'ate zateeka bannabbi b'obulimba babasalira busalizi ssente bazisa ku bbaasa gwoli wa mitwalo 4 baziteeka awo olw'okukkiriza kw'olina n'otwala noganja ziweza kubanga Katonda gwenziza okunoonya munene naye era nga wekiri wekisigala nezo nazendagano wazikwata kati awo webanjolonga ebyo nenvaayo saddayo nenkomawo kati nabeera mu kiseera ekyo mmaze okubba ezo ssente bintu bisiranye omukazi amala nakola ki bisiranye omutima gunnumize nogamba kakati lengera wenikwawe natuuka eri ewaffe gye nakulira taata yankuza yaŋŋamba kale lwaki tuleese ssente ezo ne tuziryako okusinga okuzireka ku simu ne bazisiba kale omutima ate kati taata kifo ki kubanga omutima ate nze gwali gunsalidde omusango nga mmaze okwenenya n'okwenenya aŋŋamba yandimbuliite naŋŋamba oli mu kibuga tobba kati ate waŋŋambye lwaki nandizireese kati nenkola ki ate eyo neyo nenkyawayo neŋŋamba tubadde tuli eri ku kizinga ng'omutima gutandise okulumiriza ekizinga nali mpudde namala ennaku 3 nenvaayo nenkomawo eno nga musabo navaayo biganye nkusiba omusango ate sina kikyuseeko nali ngenze kuyo ku musawo nzeeyo kufuna mulimu mupya nabyo omulimu gubuze netandika okunoonya ku street omulimu omuwala kati awo nemuleka mu muzigo netandika onoonya omulimu lwagira nenfuna omulimu gwa chapati nagwo nenzirayo ate era musabo noonya omulimu eddagala litambuza omulimu ne gugaana okutambula kwolwo tebyakoleyako ddala wadde kati nembeeraawo mu kubonaabona naye omutima gwange neŋŋamba naye mazima ddala
musabo gyenakulira okusooka baali bulungi kati ate nzizeyo kunono omukisa ate nsanze bulungi akalembekeza ke nabalekaalekamu ate nga keeyongerako okuba akabi nnyo nga bali bubi nnyo nga okusinga bwe nabaleka ate nga ne byennonyeyo tebikoze neŋŋamba bino sijja kukola kiri kubisobola nenfuna waaliwo muwala wa taata yankuza omusamize yali ali eno Kampala yali alina ekyaki emu yamaanyi era gye yali asabira naŋŋamba ojja ogendeko eyo ku kyaki netugendayo bakuba nti yamala n'afunamu obuzibu nnaku ezo omusumba oyo tugendeyoko kubanga birungi jagendayoko lumu neŋŋendayoko yali akoze crusade gundi Namboole nga yamaanyi omukyala ye temukyawuliziganya kati omukyala kuleetera okubba omwana wo naye kati omwerabidde omukyala yatuuka n'addayo waabwe n'addayo ewaabwe nensooka mmulekamuko ekiseera n'abeerayo kati noonya mulimu kale tuzze kati kati omulimu ogwo wengufuna omulimu nagufuna mu ssomero mu ssomero Lubagira awo wamala kusaba ssaala ate ku luno nali sinaba kugendayoko naye nga ntega leediyo ye kati nenfuna omulimu nga bankozesa bukozesa kubeera kyakati nenkolakolayo nsobola okusasula ennyumba kati ate wenakolakolayo muwala oyo nakomawo nakomawo nga yeetaaga sente zimbuza omwana kati weyakomawo nabeerabeerayo awo weyabeerawo nembeera nga ndeeta sente kati omwana kati nakola kinabeeranga kwegamba andaba nga sente zenkola zatwala zenkola zigenda sente kati ziwera olwo omwana muli naye ate kati wano omwana tetusabeerako nnyo na mwana kiwanvu teyaganyanga kubeera naye ng'omwana amuleka eri lwaki saamanya lwaki yayagalanga omuleka eri ate nga yali mumwana yali muto naye nga amulekayo ng'abeera yekka naye nga buli lunaku buli wiikendi agenda addayo alaba omwana wanimba naye nga sikyabazze kubanga nakubanga esimu nga tatuuse kati embeera we yatuuka omukazi omuwala oyo nfunye omulimu ntandise okuwulira leediyo y'omuki omulokole ntandise okuwulira leediyo y'omulokole kati awo bizinensi omukazi atuuka era yeekyanga kati we yeekyanga akwata ensawo yange ne baaga n'akola ki n'anooba n'addayo kati namusanga tannanobako olwo yali yakanoba nga asoosegeddeko wa mukwano gwe kati neŋŋenda kyeyatwala kyali kyannuma kyali suitcase gye nali nina gye nali nguze nga gye nkuŋŋanyizamu engoye singa mba nga nsenguse nga sina kyakusengukiramu nagendayo wa mukwano gwe namusanga tannaba kugenda nenjimuggyako nemuleka n'engoye ze ne sente yazitula n'akabokisi k'esente ke nali nkuŋŋanyizamu ebinuusu byange n'akatwalako nenkamulekera kubanga alina omwana nenkamulekera kati wakamulekera ntandika obulamu obwange obupya nzekka ntandika obulamu mba nakakola nkola kuŋŋanyizaawo ko obusente butini ntadde mu nyumba nagenda okusanga ennyumba mwe nali nsula tebaŋŋamba nakuŋŋamba nasanga yonna bagisaanyizaawo baali mbu bagikayanira landlord waliwo abakika kimu yali yakika nga bagikayanira ne bagisaanyawo ebintu byange bamwe baana be babitutte be babinterekeddeko kati ate awo nembeera nga sina sente zitandika kupangisa nnyumba nembeera awo naye nali wenabeera awo nefuna nsuza boosi wange yali ankozesa ku mulimu gwa chapati nansuzaako ekiseera weyansuza ekiseera kati essomero wenali nkolera omulimu gwa chapati lyali ssomero kati abaana ne bawummula ne baŋŋamba nti nali ngozeewo nali nkuŋŋanyizaawo ko obusente bwange obutandika bizinensi akange nentandika bizinensi kange
kati wakati nakakunganya business yange oyo musumba nakolera ku Crusade nambole nengenda yu kololo nagenda nensulayo nambole nensaba nnyo olwe nasaba business we nali nkolera business yange nekola nnyo ne abakasitoma nenfuna bangi era kwolo netandika okunoonya okunyikira obulokole. Amen. Yawe natandika okunyikirira obulokole. Tegena nti n'obulokole osobola okusaba Mukama n'aleeta bakasitoma. Kati awo ekiseera ekyo abasamize ne mbatamirwa ddala omutima gwange ne gubakyayira ddala kubanga naddukirayo okunoonyayo obuyambi oluvannyuma ne bugaana okulabika. Gwe yagabanga omukisa. Ate nga nabo bali bubi nnyo. Gw'oli mu kintu kati nawe biganye. Biganye. Yesu yakubuludde. Ate ndaba Yesu bwensaba mbeera musanyufu. Ate bakasoma bajjajjako. Mwaka ki ogwo gwe tulimu kati? Mwaka twali tutuuse mu 2017. 2017. Kati wakati awo umfuna capital wange tandika business yange nenjitandika ebulenga. Nali nkolera mu ssomero okusooka kati abaana be bawummula nali nkunganyizaawo ka capital nentandika business yange buli nengulekawo gwe baali bankozesa nentandika ebulenga. We natandika ebulenga nentandika okusabiramu eyo kanisa gye nali nsabiramu sister wange oyo yantwalamu nensaba buli Lwakutaano nga sivamu overnight kiro nasana nsaba nga mutumbula ku kyalo kwendi nga bonna bammanyi naye ekiseera kyatuuka awo anafuna ebizibu omusumba oyo 2018 awo nafunamu obuzibuzibu ebyaleetera ensi yonna yonna okwanamira kati aho nempulira nga kinyumye nnyo kubanga abantu baali bamanyi nti yensabira ne batandika okunjeereza ne bagamba abalokole abakola ebyo biki kati nempulira obulumi nga bw'amaanyi ate nga nali mbabuulira enjiri naye nga nali mbabuulira naye nga byembabuulira naye sinabitegeera nali naakawuyingiramu naye nga nina omuliro mungi kuba nalabye Yesu asumula ate nga abantu bawa obujulizi kati nga nkujjukizaako musumba ekintu ekyandi ku mutwe nali ntandise okisabira bwe nagendanga ku kyakyo eyo okusaba kyasituka we kyali mu kawompo nekitambula omutwe gwonna nekigwetoolola naye tekyavaawo naye nga buli wentandika okusaba oba nempita Yesu olwogera ku Yesu nga kitandika okusituka kati awo nensaba ekintu nekigaana nga gye nsabira eyo kati wekyagaana ebyo ne bimugwako ebizibu ebyo nenfukamira mu nju ewange muwe nali mpangise bulenga nengamba Mukama obanga ddala gy'oli omusajja oyo wabanga musajja wo mukyusadde ku mulamwa nkola ki newe nga yesala gyenkola ki gye musabira kati nengamba naye abantu bembulira enjiri bayogera bingi ate n'abasiraamu bambuuza ebigambo bye simanyi mu Bayibuli neetaaga okukumanya Mukama kuba nali ngenda nabbuvamu obulokole ngende mu busiraamu ebigambo byempulidde ate nga ne Bayibuli sigimanyi bwesomesa bulungi nengamba Mukama naye njagala okuyiga Bayibuli nkole ntya kati mba nkyasaba esaala nali na smartphone ebiseera ebyo nengamba kansakinge ku leediyo z'abalokole zonna mba nsakinga leediyo z'abalokole zonna nzikebera nga kuya wano nga gwaliko era waliwo obuuzi omumanya muwanguzi tawanika kati nga oli mu kugamba musumba nti wano tukusomesa okutegeera Katonda bw'ayogera okwogera ne Katonda tukusomesa engeri gy'olina tukusomesa osobola okuyiga okweyigira ebyawandiikibwa n'obisabiramu we nawulira ekyo nengamba bana ekyo kino kyembadde njagala nenvudamu nenjiteeka wali nenfukamira nengamba Mukama kati awo ebiseera ebyo nga nkyali awo bulenga ndi ku mudaala gwange gwa capati gwe nali ntandise ogwange waliwo omusajja yali ava wano ng'abuulira enjiri yali mu Nyankole bali bamuyita Apostle Joshua kati yajjanga nampa leediyo ya wano naye nga nasigikiriza nga nkigaana mugamba neri nsaba neri waliyo Katonda nga bwe ŋŋamba naye kati ekiseera ekyo ekyantuukako
ne mujjukira omusajja yampanga radio nenjigaana oluusi nagikkirizanga nenjiteeka eri saagikuwulirizanga nga mmala gakkiriza naye we nafukamya ne Mukama mpulidde omukyalo ono ng'agamba nti abayigirize omutundu okolaki okwogera ne Katonda ate njagala okwogera naawe ombuulire lwaki ndi bwe nti ne bwe nti njagala ombuulire maama wange kyali kati ne Mukama njagala ompe wano oyo musajja musange ku kkubo ng'atambula mazima omusumba bwe kyali yakuwanga radio eyo omusajja yampanga radio nga njigaana ninali maze omwezi mulamba nga simulaba naye mbanga endova mu nnyumba okutuuka ku kkubo kwe nali nkolera nga maze n'okweteeka naye n'okukkiriza kuni nga maze n'okweteekateeka nyambadde na bulungi namusanga ku kkubo ng'asala bw'ati adda ku dduuka neewuunya Katonda ng'ate maze omwezi mulamba simulaba teyadda. Katonda waffe tayagala bantu kubula tayagala bantu kugwa nakino neza tujja kiyisaawo mu dakiika zaffe ezijja nti mukwano gwange kekaseera nakati otegeere Katonda butereevu osobola okubanga omusumba gw'obadde osibiddeko pale naye kikulu nnyo okutegeera Katonda butereevu kubanga ne Katonda akwetaaga nga bw'oli. Munzikirize tugenda kubanga tuwummulamu katono tulaba omuwanguzi waffe wakomerawo tovaawo. Katonda buli lwakusatu ssaawa 9 okutuuka 11 ez'olweggulo ku 9/7/7 9/8/7 Kampala 9/6 Fort Portal 13/9 Iganga 10/7 Masaka 9/3/5 Mubende emmere y'omwoyo. Munzikirize kubanga njagala kubanga ateera tutaanya obuwanguzi bw'omuwanguzi waffe. Muwanguzi waffe otaddemu engatto kati musumba kyambadde neerabiddemu kwemabega omukazi oyo we yagenda eyaddali azeeyo ewaka ewaabwe we yali azeeko emabega ewaabwe natandika ofuna omuze omulala gwali gwa masturbation ate ogwo nagwo gwali guyunze ku buzibu gwali gweyunzeewo ekiseera ekyo kati naye wakati we nali ngufunye nali sirowooza nti oba mubi gyendi kuba nalaba nga gunyambako nga gungenda kunkyaya abakazi nga njagala mbeere kati bw'omu omukazi mwesonyiwe nsobole okubeera nga sikyasobola kukolaki kubaagala ojja nagwo mu Yesu nenzija nagwo mu Yesu kati ogwo gunzijiramu era ntandika olokoka mbeera ku kyaki gye ndasookeramu katudde wano wetwagize kasana wetugutegedde ngulina tudde wano eno kati wentuuka nenfuna omusajja andeeta yaŋŋambanga leediyo ya wano omwami oyo andeeta wano kati wandeeta wano twali lunaku lwa Mande kwolwo lwe yandeeta kuba yaŋŋamba ŋŋenda mu tawuni oba ogenda jangu tugende kutuuse ku takisi ezigenda emutundwe era nandeeta nanteeka mu paaka neninnya paka wano zantuusa ku geeti kati we natuuka wano nayingira nzenna nga sibitegeera kubanga ekiseera ekyo nagenda okujja wano eno nga byonna bimaze okunsobera ne bizinensi yali tekyatambula ng'ate wembanga nfunyeyo kasente manja akaweereza omukyala omuwala oyo bw'alina omwana nga nsaba naye ng'omutima tegusobola kukola ki tegumuliiko nnyo ogukyalimu okwekengera okuva emabega nabanga nina okwekengera nga nzijja naye nga lwalaavu ya mwana era namulemeraku lwakuba nti yaŋŋamba nti omwana wange naye kati ekiseera ekyo wenajja wano ne bantwala paka mu bapya nentuula mu bapya ne batandika okusomesa wabula natandika yandowooza musumba yali wakubiri kubanga yali asomesa ku bikolimu
Gwe musumba gwe nasangamu batandikirako oyo natandika naye kati nensanga ng'asomesa ku bireeta embeera mu bantu naye kyeyasinga okusomesa ekyankwatako ennyo yasomesa ku kikolimo ky'obusamize ekikolimo ky'obusamize eky'obutaweereza Mukama n'osinza emizimu ekyo kyankwatako nnyo nentunulira amaka mwe nakulira kyasinga okuba we natuuka mu kyaki wanajjirira njagala kuyiga Katonda kutegeera Katonda nakuyiga Bayibuli naye bwe natuuka ne basomesa ebyo ate omutima ne gudda emabega ne ngamba embeera y'ewaka yonna gye basomesezza gye bawugeddeko ate nekinnuma nnyo ne ngamba wano wajja kunnyamba kubanga ate ekyo kyannumanga nnyo embeera gye nabalekangamu ewaka nga mbi nnyo era nakolanga we nalokoka ate nga sinajja wano nalokoka nenkubira ne maama oyo eyankuza ne mugamba sigenda kudda mu kyalo eyo okuleka nga ekinaaba kinkomezaawo nga mmwe mugenda kukyuka nga mukyuse muliro gwaffe ogwo kati nga nina okukkiriza okwo era okuva musumba ekigambo kirina amaanyi siddangayo mukyanga nkyogera kati Mukama kati wenzija wano babisomesa ntunuulira embeera y'ewaka yonna bagisomesaako bulungi kubanga basoma ekyamateeka essula 28 okyogerako ebikolimo binakugiraako ebiti gamba nekinkuba njuwala nnyo natunuulira embeera y'ewaka ebisolo byonna byaggwaawo nga taata alwala baleeta abasamize ne batunda enkoko ne batunda embuzi zonna ne zigwerawo mu bulwadde bwa taata ate nentuuka wane ate nga bye basomesaako nendabira ddala ng'ewaka waliwo kikolimo so si bulwadde naye kyali kikolimo musumba olwo oyawula endwadde n'ekikolimo awo nenjawula nti kino kyali kikolimo kubanga n'emmere yalinga tebala ate nga Bayibuli nayo bweyogera musumba gakuba nti bingi bajja kwesomerayo leero tubalekere ekyamateeka 28 buli omu agenda akolewo omuwaaka we ebikolimo we bitandikira ng'oganye okubanga musamira nga muweereza sitaani Mukama anakkubiranga mu maaso go okuva ku lw'omukaaga bajja kusoma gwe tubuulire byeweezuulamu mukwano n'abalaba neezuula ekyo kinasooka okwetunulamu ne bayogera ku kikolimo ekirondoola ky'omusaayi nga kyava ku buzaalirwanwa kati bwe bakyogerako nentunuulira taata wange yanzaala nga yanzaala nansuula n'alemerwa okumpeerera nentunuulira ate nga nange ngamba nzadde omwana ate nange nnemye okulabirira nendabira ddala nga nze kinondodde nfuuse nga taata ate bwe yali nga ngezezzaako kubanga okuva emabega nagamba nga nja kulwana kubanga nneme kufaanana taata naye nakola nendabira ddala nga sente tezijja nga ne wembanga akuŋŋaanyizaawo ogenda okwekanga ng'era bakubanja olina osasula nnyumba omwosula ekifo w'okolera nga kweka ennyini olya kikomando kyosiibirira tosaba kulya mmere ennungi nkolerera mwana njagala nkolere nemmenyewo nze nga bwe nakula naye ati bagenda okusomesa ng'ebyo byonna mbiraba binkwatako bukwasi waliwo n'omulala eyo nga bimukwata katandikire ku 15 28 naye olituuka bw'olitawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwata ebiragiro byebyo byonna n'amateeka byakulagira ebikolimo bino byonna biri kujjira biri kutuukako olikolimirwa mu kibuga era olikolimirwa mu kyalo ekibbo kyo kirikolimirwa n'olutiba lwo lwogoyeramu emmere kituufu ng'olya bikomando byokka ebibala by'omubiri gwe birikolimirwa n'ebibala by'ettaka lyo ezzadde ly'ente ezo n'abaana b'embuzi zo zonna ng'olaba mu kyalo zaafa byonna nga byafa nga byaggwawo nga twasiga ku ziro nga n'emmere mu nnimiro tebala nga tulima n'osanga ng'ekitaata kuliko wuzi nga tekuli mmere nga mulima kasooli n'amerako obusooli bwe buti ne mukubisa obuwunga nga mbeera yakusitwa goli ng'ate ng'endwadde teziva waka nga muli mu lunyino lwa 21 Mukama anaakulwazanga kawumpuli
yegattenga naawe okutuusa lwali kumalawo okuva ku nsi gyonna ayingiramu okugirya. Mukama anakubanga akakono k'omusujja n'okuzimba n'okwokya okungi n'ekitala n'okwoneoneka n'okugengewala era binaakugobereranga okutiisa lw'olizikirira. Nkugambye Musumba twalima buli kintu kyonna ng'osimba mwogo n'agengewala oba kugengewala Musumba okimanyi n'abeera ng'ebikola tebiyinyirira nga bifufunyala bufufunyazi mba naye nga buli kyolima nefene yali abala yatuuka okubanga abalako obufene butono butini bwe buti nga bwewanulako ovacado n'abeera nga takyabala nga bwe yabalanga buli nendabira ddala ekikolimo kye basomesa wano nga kyekiri waka. Abantu baddeyo beesomere sijja leero kubisoma bimalayo mu ekituufu ekyo kyawandikibwa kisome kya 28 bakirabe kubanga ate nze bwe bakimpa nenkisoma nendaba nasookera ku mikisa egyo gye basookeranga okusooka nentunuulira ate ekikolimo ekituliko neŋŋamba mikisa gyatuyitako ne tugwa mu kikolimo kyennyini naye ate nagenda olaba ng'ekyakireeta busamizi nga bulogo twali tusamira ate obuyingiramu obusamizi tosobola kuzuula mazima otandika kutawaana butawaanyi okizudde kati nkizudde kwolwo n'amaanyi agasaba gambula Musumba nga nnoonya oba ntandikirewa nga nnoonya wentandikira okusabira ekikolimo kyewaka kwolwo omutwe gwannuma bulumi nentambula nenkola ki nenzirayo ndekaamu naawe basomesa ebintu ng'olaba byonna biri ku ggwe nga byonna biri waffe nga byonna bigoberedde n'abaana tebasobodde kusoma kutuuka gye balina kutuuka amagezi tebalina ekirala endwadde teziva waka kugambye embeera nebeera mbi nnyo bayibuli wagibikako bubisi natambula kutambula era natambula kutambuza nensooka nzidalika ewaka naye natuuka ewaka nempulya nga ng'amaanyi gampeddemu nempulya nga alwadde naye nenkomawo enkeera neŋŋamba kanzireyo naye nzijja nentuula era abasomesa kati awo netandika okusaba nensaba kakati we nasaba Mukama n'anyamba nenjiga okusaba kubanga era nali njiza okusaba nga mmanyi okusaba engeri gye nali ndokoseeko emabega nenjigowera ddala okusaba okumenya okutula kati nentandika okuzibuka amaaso nali siroota naye kwolwo enazibuka amaaso nga nzize wano eno nentandika okuloota ebirooto byali bingi kati awo kubanga we najja wano najja n'omuzimu gwa masturbation we bagusomesaako nagwo nti guleeta ekikolimo kati nenkola ki guleeta ekisiraani nenkola ki nengusabira kati ogwo nasaddamu gukola kubanga ndabika nze yali agweyigiriza saddamu gukola ne gusigala mu nsi y'omwoyo ngambirawa mu nsi ya mwoyo mu birooto ng'oloota byegatta ebisolo oloota owegatta n'agantu owegatta n'ebisolo kati netandika obisabira netusaba nembisabira kati Mukama nanyamba awo mu kusaba okungi kubanga n'okusiba dry nakutegerera wano naye sisiibangako dry dadi yalangire ennaku 3 za dry Musumba okusiba okwo nagamba kanneeweeyo naye kwamenya nnyo kuba nali siri muntu asiiba naye kwamenya naye wakati mu kusiiba naloota buli ndagaano ey'obannabbi b'obulimba gye nagenda ne zitandika okunnumba ez'abalogosozi ezasooka byemwasanira ebyewammwe ezo byonna byannumbanga leero oloota kino ekyoloota kino byonna nga binnumbira kumu kati naye kati olunaku lwe naloota nga we nasaba ennyo mu kusiba nga nvudde mu kusiiba okwo okwa dry ennaku 3 naloota nga ndaba emizimu gy'ewaka nga ndaba gamotoka agavudde eno gyendi nga gagreda nga gabalumbye gabatomedde kati nga gabalala emizimu emirala nga bagikulubudde amagulu nekitandika okaba nekigamba ani atookya oyo
kati wekyatandika wenda soko kange ekyo kirooto nkirooto nengamba obaate kino kino naye sinategeera bulungi kirooto naye namanya nti ono sitaani wawaka kubanga ebimu byajjiranga mu mannya g'abaana kuba abaana ewaka babatuma amannya g'emisambwa kati nga bajijjira mu kifaananyi kyabwe nemmanyira ddala nti kati nemanya nti kati omusambwa gwakiwanuka gwemba okwokya enjoki zange era gukaaba ani atusindikira omuliro kati wakuva olwo nenjitandikako olutalo musumba notegera nti omuliro gwa ddala netegera ddala ngaomuliro gwa ddala natandika okusaba musumba kati awo nengattako okugoberera ababulira enjiri ku Sande yaddo tuddo ebyo byonna nali sinabiyiga naye nga njagala nnyo mbagoberere nange mpulire enjiri ya Sande kubanga oyo omwami yandeeta wano eno yali anno nawe mbeera nandeeta ku Sande nga yali abulira enjiri netugenda naye Mukama nanyamba nembeera nga nsaba nga wembulira enjiri nga nsaba kati nali nkyasula eyo Bulenga nga benvaayo nenzija wano naye nga bizinensi yange tatambula kati ate omutima ne guddira bizinensi kuba nali gwejenzijamu ekyokulya nentandika okusabira bizinensi eyo tewategeera ne bizinensi naye kiba kikolima ekyo nga buli kyokola tekikola ki buli kyokola nakyo nga tekiraba mukisa nga ne bizinensi nga tekiraba mukisa abaana n'abazzukulu babonaabona kiri mukwano mwabiri Mukama naakusindikangako okukolimirwa n'okulemwa n'okunenyezebwa mu byonna by'oteekako omukono gwo okukola okutuusa lw'olizikirizibwa n'okutuusa lw'olifaafaagana amangu olw'ebubi bw'ebikolwa byo ebyakunsengusa wetusenguka mu Katonda awo kye bayita obusamize n'osinza bakatonda abalala osinza ebitali byo kubanga kati nali sente era bizinensi yali etekwa kukwatibwa kubanga nali nze njagala ekole ate nga njagala n'ebibiri bitambule kakati nga simanyi nti ekikolimo kyava ekyali kuginakulira kyali ku taata kinnondoola ate nange kyakunziza mu kyalo nga taata ate ekyo kinaliŋŋaanye mu bulamu bwange nali nakirayira sidda mu kyalo nga taata bwe yaddayo sidda mu kyalo nga taata bwe yaddayo ekyo nga nkigaanye ati Mukama nannyamba nenjiga okusaba nenjiga olutalo nayiga olutalo okusaba bizinensi era yo negaana kubanga nali njitaddeko nnyo amaanyi okuzisabira bizinensi nga biro bisabira abalimbi nsosi nembibaako nsabire bizinensi etambule bizinensi negaana ate yo negwira ddala ati weyagwira ddala wakati mu kusaba nembireka ngamba bizinensi webanga egaanye kankole ki kanjireke noonye omulimu omulala nga bwe nsaba kati we natandika okunoonya omulimu omulala nga bwe nsaba netandika okufuna ebirooto ebiseera ebyo wano baali wakikyazulawo abantu tandika okufuna ebirooto nga nsula wano eno naye nga sikola kitegeera natandika awo omulimu ogwo wegwaggwawo netandika newabaawo omuntu omulala eyo mweyo wakirabako nga osumulwako mu byemirimu ebyo oba mu byokkola seeyo omwoyo anti ebikolimo osooka biwangula mu mwoyo n'olyoka obiraba kuyinza okutawaanira eno mu mubiri naye ngeri tekinnakutuka kati ate ebyo ebyemirimu bisumuluddwamu emanyo by'essente kuba nalabanga nnyo nga omusumba mpa ssente obanga nzijayo ssente zange bwentyo bwe nabirabanga kubanga buli we nasabanga nga ntujjayo ebyaffe ebyakwatibwa kyogere bulungi nakyo kitegeerekeke emirimu gyogeddeko nga kifa obugagga nga buvaayo bwe wakirabanga otera kwatandikira mu nsi ey'omwoyo nga bwe tubadde tugamba anti kati bwe baateekangamu we twatandikanga okusaba nti tusabira kujjayo byaffe emizimu gye byakwata kati n'osaba n'oloota ekirooto nga mumaze okusaba oba nga weebaseemu ekiro ng'oloota ogyeyo ssente gye baziziika mu ttaka walootanga ziri mu ttaka nga baziziika mu ttaka ng'ozijjayo
ngozijjayo kakati oluusi lumu saabitegeeranga nga we batusomesa ne batugamba nti embo olina okugyayo omukisa gwo kati ng'oluusi sitegeera musumba kyayogedde nenziddamu ne mbuuza mukama naye mukisa gwange kiguli luddawa mukama kati nga olwebakawo oloota ng'enswa zimaye zibuukira mu kyalo ngeri gye wakulira nga gye zibuukira kati nga gy'oloota nkati oluusi ng'oloota oli mu ttale mu kibira eyo kati naye natuuka ekiseera ebyo byatuuka ne bibeera bwe biti nga nakatandika okusaba nga mukama abimbikulira buli kimu nandoota nga bansibira mu kibira nandoota nga omukisa gwe guli wakulira kati ekiseera kyatuuka nendoota nga ate nvaayo nga nziruka nva mu kibira nvaayo mu kibira nga nkuba nga naye oloota bakusibidde oluusi mu kisenge n'oloota ng'ovaayo mu kisenge ekyo ng'oddukayo emisinde kuba lumu omusumba mukama alina deliverance okusoma kwe yansumululamu nali essomero nali nasooka okusomerako nga ndiroota nnyo naye saamanya oba kyaki kati lumu nga ndiroota buli wensaba ekiro owebaka oloota oli mu ssomero eryo nga kulika 10 omuserikale wa trafiki kati naye lumu mukama omukusaba ennyo yali ansumululayo nendoota nga tuvaayo mu ssomero twala kuddukayo kati owa trafiki n'atugamba mukomewo kati aba atuzza mu kiraasi mu doomu nga ndaba kyokka essomero liite lyaliko kisulo naye aba atuzza mu doomu mwe twasulanga newabaawo akasimu mu kirooto muli nkaali ku mulyango nga kayimba akayimba kagamba ekinsaanyusa kiri ekimu Yesu omulokozi afaayo kati okuva olwo naloota akakasimu nga kawugewe kati siddanga muloota kirooto ekyo nga ndi mu ssomero eryo era ekyo nebaza mukama nakyo bali kusomesaako wano okuloota ng'oli mu kasomero omukanifu omwaka akedde ate oloota bunnasale ekirooto ekyo ekyokulemererwa nga buli kyokola tosobola kubaako odda enswa zibuukira wako omanya omukisa gwe guli luddawa guli mu kyalo kyokka gwe oli Kampala kyokka gwe enswa zibuuka ate nabo tebaziraba abaayo abaliyo bannange sooka otukubireko Yesu waffe engalo n'akalulu ak'amaanyi omanye ekituyamba n'emutunda oba ekitusanyusa nti bw'oba otandise okusaba mu nsi ey'omwoyo osobola okwetegeera n'omanya kati kino nkisabidde mu nsi ey'omwoyo era n'okiraba ng'owangudde kyekirungi teweetaaga kulagula osobola okumanya nti omukisa gwe mbadde nsabira guuguno ngugjayo mu ttaka gye babadde bagukola gatya gye babadde baguziika muwanguzi waffe tugenda kulaba kubanga sitoyogera nti oli muyenga kati ne bwe mba nga sikubuuziza kati byokola otegeera butegeeza omuntu abeera emuyenga nga yali abeera luddawa nali mbeera eri bubebe kasanje bubebbere bugogo n'agaanira mu kibuga n'anoonya Katonda awo nawo tugenda kutuukawo mu linnya lya Yesu leero tumubuuze kati owulira otya era oli otya era olwaleero asulawa ekyomukyala kino nkirabye mu famire yammwe nga kyaliwo nakyo ekikolimo wano ekiri mu era kyamateeka 283 kyonna ayogerezanga omukazi n'omulala n'asula naye onoozimbanga ennyumba so toobeerenga omwo onoosimbanga olusuku lw'emizabbiibu so toolyenga bibala byalwo taata nalaba omukyala bamumutwalako ate gwe omukyala ali eno ate akugamba nti aloota kibuuka yali alina nga omusanga n'abalala kyokka enagamba akwagala agamba nga ekyawandikibwa ekyogedde kyoli mwogereza abalala ne bamwebagako bwe kyali kubanga taata bambi yagezangako okuwasa abakazi ng'era aba bamubbako ngeyekanga n'amaliriza nga talina mukazi gwanywereddeko era nakati bwati gwali naye kati mukama atandika okunsumulula ekyomukyalo ono omukyalo ono naddala yagira simanyi yagiranga nnyo mu birooto byakawula naye mukama yansumulula nanzijjayo mu kyalo kubanga nalootanga nnyo nga ndi musabe waffe
nga nakajja wano olwajja wano Mukama bansumulula olwatukana entandika okusaba Mukama nga ndaga nga ndi mukyali waffe musaba ate kadde liri litwasooka okuzimba lyasooka ne balisuula nga ndaba mu kirooto muzeeyo mwoyo weeriri nga ndaba ate ng'omwo mwembeereza naye wakati we nali nsumululwa naloota nga ndivaamu ng'era naloota numbye omusamize ne mmugamba olina okulokoka kubanga nze sigenda kuddamu kukola kikukumira byotu mu ssabo olwo n'obuweereza bwo bwali bwateekebwa eyo olina okuweereza ng'era ngeri gye nali nasookera ne mugamba olina okulokoka ate sigenda kuddamu kuweereza mizimu gyo yasigenda kuddamu kuweereza amina kati ekyo nekigwa kutandika okubuulira enjiri netandika obuulira enjiri era enjiri eyo yannyambako nnyo we nagiwuliranga Mukama yansumululanga nnyo kuba lumu twagendako emasa kubuulira musumba enjiri nenkomawo Mukama n'ayogera nga ndi mu kyaki n'eddoboozi n'aŋŋamba siiba ennaku 7 wakati nga ntandise osiiba ennaku 7 Mukama nandaga nga nwanagana n'emisambwa naye emisambwa giri emitwe gyagyo giringa amayinja gagikowa nga naye nga njimezi wansi nga njikubye nga njitemyetemye nga njikubye nga giwanise ekyo omukyala tokindekaayo mukwano nga tunaatera okumaliriza omwana waffe kati banaayogerezanga abaana basula nabo ne babazaalamu abaana Mukama yakutaasira omwana yaliwo wakati nga tutambula natuukanga nenjagala okulaba omwana naye ng'omwana omukazi amukweka takkiriza kulaba mwana omugamba nti leeta omwana ng'akusaba ssente omusaba oluusi omuweereza ssente agamba tezimaze kugamba nabeera mu kavuyo bwe katyo kati nentandika ekiseera okubeera nga nesikaire neyongera ddala okwesikamu naye nga sinaba mazima gennyini kati ekiseera kyatuuka omukazi oyo nemmanya amazima nti omwana si wange kubanga naddamu nembaako omulala gwe mugamba amukubire ndako polampola kubanga omukyalo oyo yabadde ensonga nnyo ku ssente zaffe zino ez'ekikolima engeri gye zaatambulanga kubanga nakyo neetaaga ate munaye yakuleetera okubba ate omwana ssente z'obadde okolera ng'ozima omanyi wekikolimo tebamusaasira anti omwana nga sinnawa abantu bakubi b'amasimu omwana yali atya kyali kityawo wakati nga nkyakola ki nga nkyagala okulaba omwana wange ate nga mmaze okusomesebwa wano nga sikkirizibwa okuddamu kubeera naye oyo mukyala kuba olwedde nali sibeera naye yali abeera waabwe ate nze mmaze olokoka ate ye simulokole nembeera nga nze nyinyikidde nnyo mu Katonda ate ye akyayagala okunzigyamu ssente ate ng'akozesa bulimba okunzigyamu ssente kati ate nga mmeme yange okuva emabega ku ntandikwa yeesikaasika animbalimba waliwo omusumba omukyala gwe waleetako waneeno kuba obujulizi omukyala oyo yawa obujulizi ng'akula abasajja mu ngeri eyo yali alina abasajja bangi omukyala we musumba oba osobola omujjukira mukyala Noola alekayo agaba abaana ng'azaala omwana omu ng'amuzaala mu basajja nga 10 abakazi bonna kati natunuulira engeri gye yayogera nga n'omuwala gye yaŋŋambanga ng'omwana amusiba ku nze ate n'amusiba ne ku mulala eri ngenda owulira ngeri wali abamukayanira abasuze naye bamututte ewaabwe kwegamba ne binsobera ne ŋŋamba naye mazima ddala ono mukazi omwana si wange ekisooka yagaana mumpa mutwale waffe kubanga samutwalako newadde omulutuusayo nga newaaba amundeetedde tayagala musuzaawo yamusuzaawo olunaku olwo tayagala mudduse mugyewo nga amutwala butwazi
kati we nawulira obwo obujulizi bw'oyo mukyala omutima ne gunfumitira ddala ne mukubira ate nga nali mulokole nali ndudde omukubira essimu oyo muwala ne mukubira ne mugamba gyebali nnyabo ko ye kale ne mugamba kozi nali nakusuubiza ki n'aŋŋamba n'aseka n'aŋŋamba wali wansuubiza okumpaza n'okunkolera shopping ne mugamba nsonyiwa sijja kusobola kubituukiriza nezijjako essimu nga kyenjagala musumba kwe kujjawo connection yange naye omwana gw'otannamanya ono omuwanguzi eyayogera wabigeraageranya nga y'oli omukyala yennyini ate n'okusinziira musumba engeri gye twabeera naye ali mu kikolwa nga sirabyewo sayini yonna musumba eraze nti ono omwana afunye olubuto tewaali kubanga emirimu tegyaggwa era nenkakasiza ddala nti nga nimpi era kati nenyongera okunoonyereza saakumaawo nembaako omuntu gwe ngamba amukubira essimu oluvannyuma ennyo n'amukubira essimu n'amubuuza alani omumanyi oye mumanyi n'amugamba nno bamusirye koye bamusirye nanze namulabyeko mu tawuni manya nga waliwo yamulabyeko mu tawuni naye nga mazima ddala nali twali mu kafyu nga sitambula natambula ndi waka mu maze myezi emeka kibawaka mubandabyeko mu tawuni ejjo kati nga nimba kati namubuuza bangamba namugamba twagala kumanya mwana oyo twagala muyamba kubanga amulani bamusirye koye tepere twalina mwana ne Alan agikuba essimu naye woli awo nga wendi agitadde mu loud speaker nga wendi pozi kati wali olokose nga akatima kagumye nali ndi mugumu nga sikyayaayaana kubanga lumu wakati nga nakajja nali nzija wano nali ngamba kati nabeera ntya nga noonya mukama ng'ate nja kukolera omwana wange era omuntu eyandeeta wano yaŋŋamba ebyomwana sooka obiveeko kubanga omwana siwo ate nga nali sibimunyumirizaako bateeke ku loud speaker tuwulire kati kati nenkola ki neŋŋamba naye njabuuzeera mukama agamba nti oyo tetulina mwana aŋŋamba tetulina mwana tetwalina mwana kati neŋŋamba ekitegeeza ebya ddala nenkola ki nembiviirako kati okuva olwo kwe kukakasa nti yali annimbi neŋŋamba ekirungi namukubira nemwetondera bye nali musuubiza namugamba nsansira nsonyiwe awo neŋŋamba kiwedde kantandika obulamu obupya kati ekyo nekigwa ekyomukyala omutima wawulira nga tokyalina kintu kyonna kiguta omanyi musumba olokoka kugamba Yesu addamu kiyandibadde kikulukusa omutima kati oluli nali nkiyinza okunyiga ennyo nga sinalokoka ekindeetera obuzibu naye we nabanga ndokose we nalokoka olwokuba nti nakitegeerera ddala nga maze olokoka nawulira nga tekirina kye kinkoze wadde nga natawaananga ssente nga njagala ndabirire abeera obulungi nebitasobola kuba nemmaliriza nga nali ngoba mpewo tebyannuma kubanga message zonna okubemaga nali nzija nziraba taata w'omwana amututte kyokka ennaku 3 afunye olubuto kyokka emirimu tegyaggwa bwe bityo omukwano gyaffe abalungi agabwedda nninza awantu awo ntegeere Alani yatuubana akasente ke yakola tujjukira weeyoza bbaasi mitwalo gya 3 gyonna ne bagitwala naye ekyo kibayita ekikolimo wakikkiriza nti ddala gwe wakati w'omukisa tewaliyo ekituufu musumba waliwo ensonga endala abawanguzi babano tugenda bakuwa kyekyomutwe ekyo ekyatambulanga obutambuzi oba kyo kyakola kitya oba kyavaawo akaseera kamuwanguzi nze kannema bannange naye twebaza Katonda nti era tutambudde mu linnya lya Yesu genda bamuwaako mumubuuzeeko nga bwensonda namba z'amasimu
kigenda kiki ekyo ekyomutwe musumba ekyomutwe wanajja wano natandika okukirwanyisa nekitabukira wekyatabuka nensaba nenkisabira kati mukama wakati nga nkisabira mukama nambikkulira nti kyali kyamukika kati waliyo ejjajjaffe yali ekyali kitambo nga kyekyatuula ku mutwe gwange era nga ejjajja oyo yali abeera ku kizinga eyo nga musezi kati nga kyankwata omutwe gwange kubanga nga nali sinaba na mukama yakimbikulira nalootanganya ebirooto by'abasezi nalootanganya abasezi nga bangoba naloota nnyo emirambo gy'abafu kati mukama nga kati wakati mu kubisumululwamu ebyo nalootanga nnyo daditomu ng'ataddemu message mu nsi ey'omwoyo nga kuliko service mu nsi ey'omwoyo nga esomesa ku ndagaano n'agamba musabe saba endagaano ez'ekika zikuveeko era we nazuukukangamu ekyo kirooto nensaba nendoota wemala okusaba nendoota nga dalitomu atusimbiza layini nga naye ningira ng'asimbiza layini olunyiri luwanvu nengamba dadi ali mu kutraining abantu ali mu kutendeka jinanka ngende ntendeke bantendeke ati we mba ntuuka dalitomu nankwata ku mukono wansi waliwo enjuki ngeyo gye nina okunyiga njitte nankwata omukono naye nyige kati ako okuva kwolwo nekivaawo kati kisaddamu kukiwulira okumutwe gwange kitambula ng'omusota kuba kyavaawo nga kitambula ng'omusota ate takyakoma ng'okwo waabangawo kino ekinyigiriza ekyo kati ate ekyo kyo kyagenda wakati mu kusaba ennyo n'okusiiba kubanga kyatuka ekiseera mukama n'akimbikulanga oloota oba weebase okiraba nga bajja nga bambadde abasajja amakanzu amawanvu ne bajja ne bakuyimirirawo kati nasangibwanga oluusi nga naadde saasabye oba saasi naadde siri mu maanyi ogenda okuwulira nga otandika okunyigizibwa okuva ku magulu mpaka mu kifuba nga kikwatira wamu agasajja ako ng'ogaluli agakunyigiriza n'olaajanira mu nsi ey'omwoyo kati mukama natuuka wakati mu kuziba n'okusaba natuuka nga we byagendanga okujja ne bigamba n'ogenda owulira nga byogerera eri leero kaasiibye nga ne bitasobola kunnyigiriza tebyaddamu kujja byajjanga emirundi n'emirundi tebyaddamu kujja kunnyigiriza ebyo naye kankuwe ku bawanguzi bakubuuzeeko akaseera kano sigaze eddakiika ziringanga 3 ku 5 mu linnya lya mukama waffe Yesu ndaba ebibuuzo bikyali bingi ebyetaagisa okubanga nabo battaanya mu ddakiika z'omukwano osobola omukubirako alani n'omubuuzaako mu linnya lya Yesu. Hello wangi nyongera ku ddoboozi. Amina. I'm so happy kubanga lero so kuyitawo. Yongera ku ddoboozi. Omwanguzi waffe Yesu yeebazibwe. Aweebwa ekitiibwa Yesu. Okulongi bulidde naye nga yali mpanvu. Ebinkwatako. Kubanga ne osula kyasamira bakyaliyo. Naye nze kaaliyo ng'omulokole. Ogenda kulwana. Era mukama yakugjayo ng'amanyi osobola okuba obiwangula. Ono Semi agambye atya? Agambye nti Pastor Jejje bannaku naye omwana okuyita mu mbeera eyo yonna bannange ekibi nnyo ddala kubanga abadde akyali mwana muto. Pastor Muwanguzi Mufumbo Ashley Brands UK abuuzizza ekigambo ekyo. Ebibuuzo biddemu mangu. Sinnaba kufuna. Nkyali njiridde mukama. Mukama gwanaakuwanga n'aba yeesiimye musajja omukkakkamu bw'atyo mukwano. Hello. Nyongera ku ddoboozi wange. Amina. Amina nnyo.
Njobaza mukama nti wawanguze nasi tukkiriza mu maanyi ag'omwoyo tukuzikiza kuwangula. Amina. Onaabuuzizza nti musumba bannange okuva mu bikolimo tukola tutya bikolimo ebyo ndooza abalala beezudde ate naawe era gisoma ogimaleyo eyo olaba oli wakati mu mukisa oba oli wakati mu kikolimo. Naye ng'ekisooka kwe kumanya ekyaleeta ekiki ekikolimo mu famire. Kisooka obusamize, obulogo, obwenzi n'okuyiwa omusaayi. Ebintu ebyo sooka n'obyenenya. Zakariya 9:11 n'okozesa endagaano y'omusaayi gwa Yesu n'osazaamu endagaano ezo ate n'ozidinawunsinga n'ojjayo obulamu mu mbeera eyo. Ebirala ojja kuba nga obiwulira mu linnya lya Mukama. Agambye atya bannange ssente yazijjayo Saala Namulonde UK. Ekituufu kiri nti musumba ssente zavaayo kuba kati ofuna ssente kubanga nafuna omulimu nkola bansasula bulungi ate abantu wenkolera balokole balokole bansasula bulungi era obulamu bwange ati bwakyuka bulungi nnyo. Mukama yasigadde busigazi kugamba nti kati ono ye mukyalo omutuufu. Anagambye ati kati nakanamba neba nemunveeko agadde kadduse. Hello asembayo. Hello. Wangi mukwano. Musumba Yesu yeebazibwe. Amina. Yewe bali kuweereza omuwanguzi waffe Mukama yeebazibwe. Amina nyabo. Mukama yeebale kusobola kubanga taani mulimba ekineewunyisiza ne bakulimba emyaka egyo gyonna. Naye Mukama yeebazibwe kubanga wootudde mu katebe ako oteekeddwa okubanga wawangula. Amina. Sigadde ndinaalongote Kabaale Bugonzi. Mukama abawe omukisa. Amina. Naye abakyala balimbira ddala mpaka musajja kufa. Wangi mukwano. Akaseera kendi mukazibu nagambye bane emyaka 20 addeyo okusoma atanaddayo. Mukama akuwa omukyala mulungi, Mukama akuwa omukyala omulungi akwerabiza ennaku yonna. Amina. Achikiriza. Pastor, this testimony of the year we have been blessed. Amina. Zima suggest some of banange. And Pastor Jaja, the scripture of the Chikolimo Preserve just joined Sophia Jakuyambaka Obanango Wakade Nzembuza Abewaka kati wakubira ko kasimu. Ekira nebaza Mukama. Taata wange anzaala. Twali mu lockdown eri yasooka nankubira esimu n'angamba mwana wange engera endwadde zze talina ddagala mazima ddala gwe walokoka weesiimye kati gwogenda natumitirizamu gwogende muggulu nze nagenda okulaba nga nninga agamba ndaba ngenda genda mugeera nimugamba taata ekyokuddamu kimu kwatula kulokoka. Mukama nanyamba n'ayatula. Wow. Akalulu kwongera atako Yesu mwatuliza ku ssimu awo nekibeera nga kiwedde. Ayatulya ku ssimu. Kirala nalota omusamize nyini nga ngamba nti omaze kubanga nalotanga nnyo ebiroto nga ngamba onoosobola naye kati naddamu okulota nga ngamba onsobodde omaze. Amina. Mikono gyaffe abalungi kaseera kange keekano mikono gyange munzikirize nziruke emisinde tudduke mu service tudduke mu service naye oteeka emikono gyo mu kifuba oyafula ebigambo bino eby'obulokozi gamba ayi Yesu nange olwaleero nzija mu maaso go nzikiriza mu mutima gwange njatula n'akamwa kange nti ndokose gy'amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu oli bweyita abalondero leero omukwano weebaza Mukama kubanga ondokodde. Amina era amina. Essaala esembayo basabiriza Katonda kitange omulungi omwesigwa mu linnya erya Yesu Kristo nsabira bonna Mukama abakkiriza nti gwe owonyera olokola. Mukama taata obawonye endwadde. Mukama taata obasumulule mu bikolimo byonna ebyekika ne bya famire. Mukama taata okwate ne ku mitima gyabo bonna abatannakukkiriza. Mukama bakukkirize kubanga gwe kkuba erigenda mu ggulu. Kitange ali mu ggulu nsabye nga mpita mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amina.
amina mukwano gyaffe abalungi mu kaseera kano munzikirize tuwe katonda ekitiibwa era tumuwe amatendo tumwebaze bwebaza n'akayimba ako give thanks to the Lord. Mukama bampeera omukisa abanjagalire ka weekend akalungi. Nsigadde ne Juliet Juko Jeje wamu n'omuwanguzi waffe Nansubuga Alan Boge. Tugenda mu service live ku radio, Facebook, YouTube tubaako. Program omuwanguzi tawanika wano ku 98.7 wamu n'essomero lya Midland Parents Academy erisangibwa ekalagala mu district y'Empigi batwalire omwana okuva ku siniya esooka paka ku siniya ey'omukaaga.